We need the power. Ngefa ngabajja ngabachitwala ngatumala emyezi ebiri tuli muzikiza ngabaddamu ngabaleeta endala emala wiiki ssatu ngakifa bannange mutuyambe emyaka nkaaga mu mukaaga ntimanina kweyambula basi nakati kyennoonya kweno gavumenti tulina kyetuyambye buli budde transfoma efa buli tayimu transfoma efa nefe ayiziwa omusolo ogula sukaali n'ogula kabiriiti n'ogula omunne gwa sigala naye nga buli budde ow'omusolo abaana baffe bagenda kutuula piero aba six bagenda kukola naye bonna bali munzikiza abantu bali mu kufiirwa ssente zaabwe nga batadde ebintu mu mbeera y'okunyogoza mu mafrijes amasomero gafa abaana tebali mu kusoma tubadde tusaba gavumenti etuyambe teekako moteemu tosobola kuteekako mota bbiri bw'oteekako mota bbiri kazikira muzikizi katwansoma kama katono katono mutuletere ennene kaddiwo tewali kati friji ziri omu sina chakola muli mu firiji muli mwakuuma kemberenge kati sina we nsobola kukolera kati nkola ekinyina kugalawo bugazi nanzira wabweru n'entuula transforma teriiko twatuusayo dda okusaba kwaffe n'amasannyalaze ge tulina wano embiriizi tegatumala kubanga buno bu transformers butono population yeeyongedde factories zeeyongedde amasannyalaze matono n'olwekyo obumeme oba temusobola mulizayininge gavumenti tugivunaane butereevu bagenda kufuna amasanya ze weekend eno before the end this weekend transforma yafa atugumenti zebagenda kufuna kanfune motivation center kudetinkubbiri